kati ofa oli kaliro ani gwosanze nga yeebase ku Sheeba n'otankubira simu yiga Sharifu okumanya naawe oli muntu mubi buladi wange. Nze mbadde ndokukubira nengenda ku live nekusangako ati nze mbadde simu ekiri ku ground kati mazegera mu video ze nendaba mbu Sheeba ate ye Sheeba agamba mbu wamugobye mbu Sheeba agamba mbona ekituufu wagenda n'ofuna eddagala ly'amaanyi g'ekisajja naye lyakola ennaku mbala ebubazi yega nga njogera ntya Katonda nga sitya muntu yenna ndaba Sheeba saagobye mugobe ye yafulumye nabadde nenteekateeka nga mpulira ng'omuntu nkooye naye ye yeefulumiza enju nagenda saamugobyeko anti Sheeba wagenza okukoowa ng'ate ye atandika butandisi kati kiri bwe kiti nti Sheeba bw'oba mulya Mukunja ng'omala naye ndo waliwo amaliriza kati kitole nti Kabaka yamaliriza ng'omala bumaze olina amaliriza obasanze sayidi ki bino ebigambo begamba bigenda kukuluma nnyo kubanga Sheeba nange bali mulya nange mpulira obulumi ku mutima omuwulidde omukrisitu yandibadde lya Sheeba naye Mukunja Kabaka atusinze amaanyi omuwulidde akaaba yagamba kabakondeka ningamba kubira lwaki aba nkubira Kabaka ono akubira Kabaka akubira Mukunja sooka omuleke tomukwata nsindike tumulabise tumusindikemu kale byebyo byenjogera ne mbagamba yega kati Sharifu tukole tutya nkole ntya Kabaka Omukunja wuyo Kabaka sabo nga yewalambuye alya ffene mufere bwamulya nsiga azitereka buli amunyiiza nga mukuba ensigo kati Sheeba oba atamunyiiziza ati omukubeza ensigo zonna n'emiranga bane Mukunja mpulira obulumi ku mutima nfa ne lwaki akikoze banna ate obuzibu obuliwo nti yiga woba oyogera abantu baba bamanyi osaaga kyokka ng'oli siriyasi buladi Mukunja ffe kitulekawa volume tekuli simawa volume kweri ebiraba esirise volume kweri kusiba mukunyolyawo tugenda kola tekuli kakomewo Mukunja nveko komewo kikole mangu tulabe ekyokukola Lode ne wayi Kabaka ovudde ku Dunamis mukazi wo bw'oti onsasudde mu baganda kye kyemusazeewo okukola ekyo kyemusazeewo okukola bannange kati obuzibu bwayiga Sharifu abantu bamumanyirira mu kulimba ne wayogera ekintu ng'ali siriyasi kubanga olwedde nze bankubidde edda essimu nti omwana atambuliddeko ebyo ebitundu bye ewa Kiseka kati buli waŋŋamba nti amulabye ku Loogi ewa Kiseka mu bitundu byawo omutima guba tegusobola kunsigala wamu yegaddamu osindike guesting request Sonia how are you Nanyange Oli Nanyange Viola baneekaana ggwe nkwagala bitasangika lwakuba emitawaana gyagudde dda yegaddamu osindike guesting request njagala kufuna writing directioning oba bamuli abe bamanyi abeereyo bamulye kasita yeyeetutte nze namututte tumukolere ki tandike lwana n'abasajja Kabaka nkuba ejjinja ku mutwe nfe kubanga nfiirira Sheeba era bakulaga javaayo amuwadde olubuto yeekweka asirike munnange ate aba ayagala Dunamis abitegeere mukazi we yongera okufuna amawulire agasinga ku nsonga eyo
Nanyonjo Jamira Sheri awayo muli muti abaana ba mama byebye biriwo ensi bwetyo. Kunya n'ekyo kukola n'ekikubula. Unity Butera agambye Mukunja leka balye. Naye nti byonna ebivaamu agandi badde ng'amagoba gwe weerabidde nti byonna nze nino byo okuwoza. Ekitegedde bo okulya balya ne bakomba n'essowaani ne bawoomerwa naye obudde bw'okuwoza nze nkola ki? Kati ako nako tokeerabira. Julian Bera agambye jankuwe direction. Sindika guesting request tekitegeeza bangi abamulabye. Nkusindikidde guesting request gikonemu awo mangu speed million. Planninga bintu birala. Julian jira mu video yangu wako tulabe. Omukunja oli otya? Lwaki tojira mu video kana ka maama yangu? Kandabe wano. Ate wejjeeko bwejja doing for the right ono amanyira ogiweeri. Damo sindika guesting request. Doing for the early. Gezaako okwangua. Yaliwo ibadde bamuyitaani. Ono amanyira ogiweeri. Badde bamuyitaani erinnya mulingijukize yabaddaani Julian. Agende netuwaka yembi. Kale komawo naye obeere mu audio webanga video eganye ensonga kutuwa ekikulu kutuwa information waawali. Julian jangu. Wasibye otya Mukunja? Gende munange oli otya? Kujjadamu bakubuuza wasibye otya? Mukunja wasibye otya? Nsibye bulungi osibye otya munange? Ndi bulungi. Onoonya mukazi wo. Aliwa. Nkulagirire. Oyo yiga Sharifa abadde akulimba talina musajja. Alina. Tolumisibwa mutwe gwa bwereere. Nedda. Talina musajja wabula aliena ate talina musajja kyolina omumanya nti yiga Sharifa abadde akulimba ate kyolina omumanya nti ebintu byayiga obimanyi. Kana mutima mwana muganda wattu. Shekete mwana wa mama. Sheeba ali wano akaaba ebyayiga byabadde ayogerako naye ate si byaliko ye. Lwaki wagobye Sheeba? Sinnamugobako. Wamugobye okikakasa mukuwe? Sinnamugobako nze Omukazi nkugamba. wamugobye. Anti njogera ntya Mukunja Katonda. yagobye Sheeba. Sinnamugobako. Watwalabye mukyala eyeetalaala ku street. Mukunja yagobye Sheeba naye lwakubanga tayagala kwogera amazima. Mukunja yakubye Sheeba. Teyamukuba. Ng'afuluma ennyumba teyamukuba. Bw'owuliriza yo Mukunja yennyini abagambe. Mukunja yennyini yamukuba oliyi ng'afuluma nnyumba n'amugamba waaba agenda agende. Gy'amugye ne gy'amutwala yamanyi era tasaafu ne wanaagenda tasaafuna muntu amutambuza bulamu bwe nga bw'abutambuza. Si ekyo Mukunja. Byonna nga bwe mbyogera. Byonna nga w'obimugamba okikakasa. Kati akatambike. Lwaki oba obonyaabonya mwana wa muntu? Akatambike wa recording lwa. Tusiima. Mukunja tusiima buli kimu ky'oba. Vaako naawe olinga ebyoya bya donasi akatambike wa recording lwaki tokata olinga ebyoya tumbaavu ate oli naye lwaki totakatambya sama bwasami. Alaka lwaki ovuma? Anti nkuwulira oyasaamirira yowoza yakola kino na kino ate mu kifo ky'okuta akatambi gwe lwaki okwogerera ogiyita firimu nti yakwogerera tabusi katambi ensi ekafune. Toli awo
girembala kasozi kulingeza anti shifa oyasamirira tabusi katambi gwate naawe omulala ovuddeko mulinga balongo komyawo gundi tabo y'omutwe ani bamuyitaani enensi yakwogera mbu gundi yasse omuntu jjayo akatambi golabo okitegeere naye oli wano oyogerawo yasamirira bwasamiriza jeno wa Bobi wa mawuno naye yali ayagala kulya Sheeba Kamaleka wekata tongamba nti Sami yamulinyisiza naddeka naye mwe Sami ali mu Uganda waliwo ngambye okonako okweraliikirirwa bweraliikirivu weebuli lwaki tojidde mu vidiyo generali oyagala kulaba mundu za Tamimu sebo kati ndi kwa Mirugati giteekayo tulabe yakwerinda bya ggwanga nagamba ebbuba libi kati ebintu bitandise okwonoonekera olw'okuba musajja munno yazzeeyo gwe tunula ng'omukadde nali ndoota akatambi ng'okata gwe atalina bbuba era kyova olaba ogula buguzi oli tiimu kugula kati fe abatagula tuba tulina oba nalyo azze ndi musajja mufumbo ssebo teri muntu mufumba ayagala muntu nga tolina bbuba era kyo abantu abagula ye batabana bbuba kubanga woba wazze ejjo n'ogula omuwala ku street enkya n'osanga omulala amuguzi osobola okunyiiga ofaaki n'ensi mukunja naye efa nange naye ng'oli kiriya mwendi naye Sami yatolosa atya ekkata gye Uganda ulagirire hoteri gyalimu ogenda omupongeko oba ye yeekyangisizza Sheeba alabika yamukubi Sheeba alina essimu alina essimu kawedde mudda boy lwaki yeekyanze Sami lwakomyewo anti era byonna nange mbyebuuza mukunja genda mpola ebintu bino nze nkubuulira ekiro n'okola live ndukuwe bulungi kuba kati ndi mirimu wekiba kirina kyekibo nga olina information mba nsobola okujja live ekiro sawa nga 4 awo nja kujja nkubuulira emboozi yonna omusajja yakubyeko dde omukazi okakasa sinze nali muwolereza kati era nze nkugamba bamututte dda alikoowa baayigwe nyoko mu mbeera gye ndimu ongasseeko n'ekivumo Jirenji tenaba yatuwa mawulire nti amulabyeko ne Sami alina yadde ekifaananyi kati ekyokka kisigala kituufu waliwo omuwala wano alaga alina obujulizi gwe mbadde njagala okuleeta oba aliwa kuno kale Sami yavudde ebweru alagaze mu byabufuzi kugenda kunoonyeza ku Bobi Wine ku gulawundi kati ate ekyamutuusiza n'omuwala buli omusindikira guresting request egendayo neebuukako simanyi lwaki ate nga yamanyi omwana ono waakolaki kwali ddamu guresting request gye nkuweereza naawe okanyambu ndeeta njagala kujja live naye njagala onsasula tonsasula gwatunula bw'atyo
njagala mukulage onsasule nsatunula waati olaba ntunula ndi Just sikini nnungi naye engeri gye baawundamu feesi yo era tewali njawulo na mukulaga omukazi wo mundage onsasula njagala tuteesaganye tukkirizanganye ojja omukime nkulagirire wendi omukime naye ng'onsasula kati mukweka waaki ate mukwese yeyeekweseewo naye njagala nkubuulire mukulage naye yeyeekwese ate nze namulese wange kyotegeza nze nazze wone mukima ne mulete wange osula mu loogi ate nsula mu loogi gw'olaba eno esobola okubeera loogi eyo ki eno wange ndi waka ewaka wabeerawo akagambo kalimbo inni kiriwa mukunja kebera obuliri anti obwo obumulisi bwa mu loogi kyogamba loogi tebaamu ssaawa ate loogi ebeera mu bino ebiriwa loogi temuli ini anti tulage obuliri era obwa loogi tebubula genda wate otyaki ngendewa ku buliri ati ngenda kugendawo naye njagala osasule tukkirizanganye kuwe mukazi wo kulagirire wendi kati onamuddemu ki baganda bange bannaye waliwo nange abantu bentunulira ne ŋŋamba ono anti tusala ddiiru oba toyagala nzijaako oba omwagala tukole ddiiru nkubuuziza mukweka waaki simukwese yeyayekweka ate nze namuleete wange kugambye tusale ddiiru bwe tuba tukola ddiiru tukole ddiiru ojja omukime naye nga nange nyinako akange mwamufuulira ddala kyamaguzi bwe kityo kya bugagga mu ggwanga ate namufuula ekyobugagga anti nze nyamba ggwe wayamba nze oba nze nyamba ggwe si gwamunoonya nze munoonya nja kusiba ate ojja kunsiba ojja kunsijawo tomutiisatiisa mukunja batutiisatiisa dda tuli baana b'amagye oshege owangudde kati bw'oba oyagala mukazi wo nze sigaanyi mukazi wo gyali era ndi wano naye kyenkugamba njagala tuteese mukulage ojje nkulagirire waali n'endagiriro njikuwe ojje omukime waali naye ng'ondabikira ng'omuli w'ebisiyaga kati kyotegeeza atya mukazi wo nojje siŋambye bugambi ng'olina engeri gy'osekamu ng'omusiyazi ndi ku mukazi wo mukunja sooka oleke kyotegeeza ndi ku mukazi wo eno munaye oseka mu bintu ebiteetaagamu kuseka gwoba olaba bisesa kati ki ekisesa kale kubuuza ndi ku mukazi wo kati tomwagala tumuleke nkubuuziza bubuuza nti ng'ofaananamu ng'omusiyazi kyobadde onziramu nti ndi musiyazi oba siri ndi musiyazi mukwano era olabika nze nakulabye dda newe otandiyogeddeko kale siri kati mukazi wo tukole tutya tumuleke omuvuddeko oba wayimyeyimye edda ng'onoonya abavubuka munange nze sirimu eyo katigole kandigenze n'ofuna platform kwonoonyeza abavubuka genda okibeereko siriyasi ne jjajjaawo si nange anti wulira nze mbagamba ekintu kimu onsanze munoonya obadde tomunoonya lwaki yiga sharifa akugambye ali muloogi n'oyagala okaaba kyobola leera nfuddeyo nzije nkuyambe obadde ogenda kukaaba kufa omusajja wattu agenda kukaaba Sheeba n'agamba bambi bulijjo sikimanyi nti mukunja njagala kale wovuddeyo okunyamba onyambye otya era nkuze tuuka wano gwabadde annyamba ate nze mbadde nkuyamba obadde naye anti oŋambye ovuddeyo nnyambe ne nkubuuza nti nebbanga lyembaddeyo ku nsi oyagala kukaaba ne Sheeba n'agamba omusajja wange bulijjo anjagala konze kanveeyo nkubuulire mukazi wo gyali abantu nga mwekaza pozi omukiga bw'ayima kati bambi twalumbiddwa alesebo walumbiddwa mukazi
zijako mukazi w'omuleke wowo mwagala mbuulira nkubuulire waali nejasangibwa musigaze mulye okute va ku live yange toyasaamirira andi Mukunja network yapo natengezo wali ku loogi ku luggi lwa loogi njala okutwala Mukunja mutwale gundi ene kankyuse kamera ku loogi ku luggi owulirize bulungi bulungi Mukunja omanyi bino ebintu bya ddala kabaka ali kulya mukazi wo waliwo oguwala ogubadde wano ku live guleka guli we gutudde waliwo ne loogi gutudde ku loogi kwennyini gubadde gulina nebyo gwe yasamyasamya ng'ong'o jangu omunene nyengengese Mukunja seneda zino zekyusize taata siri forex bureau ati bampa ebirabo nga bwengenda okuloogi gendawo yiga tomala budde muganda wange dada kama kalimba sebo yamuteze kino $1 kino yamwadde $10 gwenda kudirisa ana ojirabe muka yakabako ojirabye sikyekyo kimotoka naye yoddumu naye atera ogibeeramu kati yagenda awuliriza wano kudirisa nesaala bamanyi dirisa esingene girekawanje ogenda bwowulirayo kati bwetovaako beerako ogenda wulira kati kako naye yiga totuzambiya ekisiru muganda wange kuba ensonga gyendiko eri sirias bulo bw'oba manyi kabako ani Mukunja ayomba nekanze nchamalira musiba Mukunja nze kwagala nnyo nasagala ofa plate nga okulaba blood amanyira nnyo kogwe konze kamusikiriza nebutuufu omuntu bakuzinira omukazi abakusinze nnyo nawe kitolina kyosobola kukola musasula naye kyolina okukola genda ngozina buli gosanze mwana Mukunja kyensobola okugamba tukamaliza ebyenkola nawe mwayiridde dda wano muloogi yambala tomala omukazi abadde akyawuluma akuma ebukuma mugiri embaata kati Mukunja kati kino ffe kitulekawa famwagaliza Mukunja nawagaliza Mukunja nga magunyikiza akumawo gomumaliza mubaliza omudde ngenda mudde kituufu muli maje gakuttaka awo wetuli Mukunja kitulekawa kino ffe nga yega bw'oba okakasa nti byoyogera bituufu lwaki oggyeko kamera bw'oba okkiriza nti byoyogera toli tumalira budde kati gwoba okkiriza nti byenjogera kumalira budde lwaki obiwuliriza nawe okimanyi buli nnyo omwana balimu bakako kati aliwa kale bubanga byenimba waliwa mundagaawo wooli era obanga okakasa nti bya bulimba nzijako omwana amuwomerwe kubanga nze wano ndimwogeza osanga anamalira ebbali n'atamuyiwa munagisi bw'aba amulya esibi yandika ebyo yegavaako mpozi ngozaako kamera oba togizaako nga nkuggyako anti bwezizaako kamera agenda kuzzako nga Sheeba bamulya
Muteka Sheeba abamulya. Mumulye kankujjeko ku simu yange mumulye. Ngamba nzalowooza batuli wano tulimbi yakusaagirira. Suka ate munenze sirimbi yasaagirira. Obudde bw'okusaaga ntera obba nabwo naye ate bw'osiye bw'okusaaga budde bukyamu. Mukunja wamanze kankuwe enamba yaabwe ojja bakubira ey'abaani ogenda kufuna location bulungi nnyo naye ng'ogenda batwikinga oba tuli bagamba nti nze akuwadde enamba baani namba ompa y'abaani enamba yaabwe ogenda bakwata oba oyagala manya location ya Sheeba sikyo anti ndikwagala kuyamba Mukunja. Lwaki toyamba eggwanga ne lijjako Museveni? Kati Mukunja nze ayagala okuyamba nkuwe enamba ogenda kufuna location wa Sheeba gyali. Naye anti nga oli omuyambi ennyo ne mbuuza lwaki totuyambako ng'eggwanga Museveni n'ava ku ntebe kuba olina obuyambi. Nze siri ku ebyo. Obusobozi bwe busobola yamba mu by'abali mu Loogi naye ensonga z'eggwanga wo tobaawo na busobozi. Mukunja ngenda kuteerako kanamba ku inbox yo obakubire owulidde. Kati gwe olaba otya obakubira? Buzibu ki gwe obakubira? Nze saagala nti ngenda kukuwa namba ofune direction bulungi nnyo. Nze ndikuya Mukunja ndikubuulira alaali. Olugambo olwo lubadde lulungi naye sinnalwetaaga ogira olutereka. Bye. Oyo agenze. Nze sinnakusaba nti aliwa sinnakyetaaga nnyo abeereyo tewali yamuganyeeyo kitegeera. Osiibye otya Mukunja? Bulungi munaye osiibye otya mugana? Oli mu Loogi ibanange olunaku lwaleero ate nga nalwo lwamawano bulala. Ensi yonna yaggweredde mu kwegadanga kiki ekituuse mu ggwanga Uganda. Leero public holiday ya kwegadanga mukuza lunaku lukulu se Christmas University. Joanna. Hello. Kati atona ze yetayogera ye ndese kimbuti mukama Katonda. Mukunja ngenda kuwa akatambi kaabwe aka Sheeba ne gundi ngenda kuwa bulungi nnyo. Ngenda kusindikira ku inbox. Omuwala nga nnomeriddwa nnyo okusinga bazadde bange ng'onfuddeko nnyo muganda wange we nasomeranga lwaki tewajjanga nompa emmere. Nze ndi kuyamba ng'omuntu nga bulaza wange. Bazadde bo baganda bo bonna abaagwa ensimbu baakulema okuyamba ate ozze kuyamba nze alinako wendi muganda wange. Lwaki obuyambi obumu mubuwa abata olaba ne Sami yatuuse olunaku lwajja abadde abuuza Sheeba wajjali nze muwadde direction. Kati ani abadde akuwakanyiza ani abadde akuggyeko direction yo? Kati saawa zino bali ne Sheeba va ku oyo Sharifu yiga Sharifu ali kulimba bala ali ne gundi ne Kabako. Kati gwani abadde akuwakanyiza banaye olina gwe wakana naye? Kati oli kwogerera busungu njagala nkuyamba oli awo oli bikijje. Gwe obuyambi oba obuwa abantu obakakabukake gwe oyamba okakamukake. Mbadde manyi omuntu yenna ayambibwa asaba obuyambi. Kusindikira akatambi ku gundi ku inbox ngenda kusindikira ku inbox yo kati okakasa amazima ojja ku gwe wamaze okugakakasa n'ofuna ki?
bemuyamba mukakabakake Omukunja gyebale munnange. kale Sophie leete mwana wama Nze sirina kale byemanyi nnyo naye bamikwano mbasaba mukunja muntu naye akozesa bwongo. Lwaki temumuleka? Lwaki temumuleka n'oyambuka? Njagala kuyamba, njagala kuyamba. Bwe muba temulina bukakafu mumuleke bannaaye. omuntu alabye n'ensi Uganda. Mpulira essanyu bannaye muwulira essanyu kati omuntu bw'abeera mu nnaku muba muwulira ssanyu. Mukunja lekera obbateekako. Anti oba omanyi oteekako omuntu ate olowooza omutwe gwange gulengera nti gwenteekako tategeera. Mba mmanyi nteekako omuntu alinga ggwe. Ngenda okulaba nange nga bintomedde ndeese bwe batyo. Annaye ate nze mpulira n'obusungu. Ensi essaala zaayo ziba bwe ziti era we batyo we basabye. Soni yakusindikidde guesting request coming here. Naye nga kijja kuggwa Mukama yasinga okumanya. Sonia damu guesting request gye nkusindikidde. Yangu akubago kyemmanyi olina information eri lying. Obirowooza n'otuuka wookoma. Boku. Yes. Olyota mukwa. Yendi munayo olyotya mwana wa mama. Hello? Yes. Mbadde njagala ekikazi ekibadde ekisiyaze ekyo nsooke nkikuweere maturity. Mpulidde obudde nga kikutumbuwa. Lwakuba kankikomyewo beerako. Kikomyewo tumale okukiwa wano kubanga kino kisiba kiringa ekikuweetega. Kankikomyewo kiki kino mpozi kigaano jikkiriza guesting request. Kankikuleetere. Mukama ayambe kijikkirize. Weekiri wano kigenda Weekiri udda nkiraba kizunga kiringa omukka gw'omukanzu. Kikyo nkisindikidde guesting request. Nga kiganyo giddamu. Kikyo kijja, kikyo. Ki accepting ekirinzi. Kikyo kijja wawula wagala. Sinnakiraba. Kikyo kijja nawe era omanyi. Ate tekiri kugendako. Ate ng'oyedde jikkiriza guesting request. Kigigaanye giddamu. Yiyo ndaba egenda naye netiwaaka simanyi kye oba netiwaaka yakyo. Mayisa wanyo omuntu ayogera bya kisiru mu budde bwa bizibwe. Nkugambye waliwo egisindikidde request nga njagala nkikuweere jjajja waakyo nga mpulya kyesimita ebinnyo kyekifaanana nga ekitagatta kiri awo kyonna tekikwatagana oba mu bakazi bayendayo kyende oba simanyi nakumanya oba bakitalya mulumbe ne bakibikka akabega obudde mpulira obusungu. Andi abantu abamu ne woba mu budde nga obudde abulaba si bwa sinika mannyo ate yajjamu kusinika naye agaanye okujja. Gwe Kenneth nze nfaanana bulungi olinga naawe amazi. Sebo nze ngatta Maziga simanyi ebikinze nja kuwa jjajjawo saagala kumanya kuno eno nze mpeerako maturity. Wali osanzeko ku mukazi afaanana nga nze oba webakako abo abatagatta kisiiwala kiringa guli ogubadde gutwasamira. Ali awo afaanana ng'ekidoli kiri kakono tebadde asitula mu kkomera. Obirowooza n'otuuka wookoma.
Mbukate Sonia, what's your point? Njagala oli owebisiyaga. Owebisiyaga agaanye okujja nange nge. Busoni olinga embizi era nnyoko ne kitaawo. Uno kamuleete, uno azzeemu n'akomawo. Mbukira bikoonya ku njaga tuginya babiri n'ennyoko. Mukunja noonya ogutezi ogwo oguzze. Guno ngunoonyeza naye ndaba gujja we. Busoni ngenda bawaleva abo. Gujja we gubuukabuuka. Busoni what's wrong with you? Jangu nkombe mutako weweere naawe tulina ebizibu byaffe onyomyaki. Busoni olinga amabina ga lubaale agannyoko. Kino waliwo kino ki Annie Smith Die Hard Prince. Busoni yawaze kubombesa buli omu ataakinga gwempa. Omukunja aleka Sheeba n'atamiira bw'amala nga yeefuula hiro. Olinga Maziga jjajjaawo Maziga Donasi yagwe kino kipulinsi. Mwe bisajja ekyeyita kipulinsi oli pulinsi waawa gwengege envundu masiikini. Ebbanga ly'embeera naye ng'abeera tatamiira ng'ali waka. Tumbaavu toddamu kunja Samira genda osale ebyoya nvaako. Toddamu kunfolowinga naawe. Mbomuleka n'atamiira. Ebbanga ly'embeera naye waka mulaba atamiira emeka ng'ali wano ewaka. Lwaki tatamiirira wano waka? Kiringa amazi gwe kisimi pulinsi mizi toddamu kummanyira. Va ku live yange tambula ogende tompa magezi go genda owabule bajjajjaabo. Kiriwa. Kibadde eno ku mukutu gwa kiri eno ku mukutu omulala kibadde kineeji kinja Samira mbu mukunja aleka Sheeba n'atamiira mbu wamala ne yeefuula amufaako tumbaavu. Kale gwe amufaako ennyo lwaki aleka ebintu bimulinga ebiwala emabega w'ettako ku munnyoko. Emyaka ebbanga lyembadde naye wakamulaba ng'atamiira emirundi emeka oyasaamirira. Kati nakyo kyafunyeyo ka data bakitadde kutugabane kyagala nakyo kikomentinga enkirabe. Byotategeera mwekizibu kyammwe kwagala buli kimu mukitegeere. Yagala weefuule gwamanyi be babanja ku mizigo, gwamanyi omukazi gwe bajjeeko embuzi, gwamanyi eyazadde, gwamanyi eyaggyemu olubuto. Bbanga ly'embeera naye wonga tocomplaini nga buli lunaku aba atamidde. Ye muntu mukulu kyo kale muleka mutamiiza mwana muto bamuteeka wali namugamba nywawo onywa mazzi womala oganywa ng'okkuta. Ate oli musajja singa obadde mukazi nandigambye naye sajja ekkulu oli awo. Banaye nga muli bakambwe leero baganda bange. Obusungu leero nga mukambu wadde musiize. Olinga neefuliza salifo esifasi wonyagala nesonganomira eddagala. Muhereza lwaki toddamu guesting request? Banaye temuyomba. Kati fenna njagala tugire mu video. Njagala tuyombe nsagala tubeere mu audio. Jangu fenna tugire mu video. Njagala onyewako video. Mulire olabe bw'ofaanana ne bw'ofaanana. Vaayo mu video lwaki ogira mu audio matako gwe. Kyomanyira. Munyamazzi manyoko nyokumusini ogutaliiko byoya. Tunuulira olowooza oli ki? Soko veeyo mu video. Njagala oveeyo mu video nveeyo mu video. Nyama jangu nkombe muteko weweere. Jangu nkombe muteko weweere. Opita mu video kamanyoko olinga amazzi. Bakuyingira kyetiwunya liwunya. Kirengere kyonna kyonna kiringa lumonde. Olinga nnyoko. Nnyoko omusinga ogutaliiko kyonna ebivumo bikaana bato. Niyo. Niyo bumuheereza kayipeso oliga okulya ebisiyaga koma nnyoko. Biri eyo byonna bidemesa omwana emmere ddagala mumuwa amagezi ag'ekisirusiru koma nnyoko olinga n'ebyenkwawa bya Shifa. Soka wetunuulira olabe nange wentunula olyoka olaba abaana b'abantu b'omanyira. Olinga amaze otunula otateekako vidiyo yo olinga munyinga. Nnyoko gwe ng'ogambye okugira mu vidiyo nkugambye jangu twechalenjinge matako gwe. Oli mu vidiyo musimu gwe olinga n'ebyemuttako. Njagala otunuulire mwana wa muntu gw'oliko
gya block egy'abafuuyi b'emmindi nze sikolagana nabyo. Ebyo ebimu sooka osiimuule ebimwabyo bitukule. Kati olina abaana bakuyita anti, olina abaana abakutambulirako. Oshegere abagamba nti oyo mukulu waffe. Nawe olina abaana siri muloogi. Batulabirengako mu birungi si mu bibi. Siri muloogi kisiraali gwe siri muloogi. Siri muloogi. Kankulage Oli muloogi bakikugaddeko akagambo entahiya. Oli muloogi otunda busolo. Oli muloogi koma nnyoko. Olabyeyo. Oli muloogi. Wale wazimba ennyumba tugirabye wazimba mupangisa gwe. Okulibalandiroodi mukwano. Oddangamu kuvuma abantu. Lengera abadde mu firuta wazzeeko wali eri yenna wa bbulaaka. Nnyabo. Siri gwe wadiba gwe. Alafati gwe wadiba. Kale nnyabo tofaayo. Naye nga kati bikunja obadde obinaabuza waaki. Ani ali mu abakulabirako oshegera bano nze sibamu platform balinga amazzi wabula ono muri balisiyaga ono olaba ne mmooku yakulabiddewo oli muri balisiyaga tofaayo naye nze kyebuzaabuza bwati musibawono wanaye wadde oyagala wetukibakakikazigwe njagala nkubuulire kino mukazi gwe Sonia. Olina okumanya nti abaana bo b'oyina ebigambo by'oyogera it will affect them. Bameka bewantegekera mukwano bameka. Olina okumanya nti abantu b'essaawa zino bali kulagambe Sonia malaya n'obwa malaya mulimu. Lwaki nsibye nawe tandikiraawo naye nga buli bwe bawulira ebikuvaamu baba bakusudde. Tambulira genda obuulirire jjajjaawe yambatalanda jjajjaawe yambaali ali mu bimususeeko olowooza lwaki wasala enviiri ogiyita mirembe sente zambule zozisiba era sente zakubula genda otunde enfuli sente mmeka ezisiba nviiri mpozi ezo enviiri zolina za sente mmeka ekinene noonyereza kwena humani y'amayengo tokoowa naye muwala gwe mukazi gwe ezo enviiri ezikuli ku mutwe ekinene nnyo zamitwala eti oswadde mukwano ekya taatawo mugambe taddangamu okumpa ssente kirungi ofaanana taatawo era mugambe oli maama gwe wafunye omuto tomuwa ssente kubanga agenda kusiramuza emitwalo ebiri taata wange tasobola bantu nga mmwe kyolina omumatekakubungire kyobola akubeewa mmwe tekuli ansobola anti tebakusobola lwaki nayeyekera okwetegatega ng'ate nze nina Sheeba ate empasa musasule ate biki musanyuka nnyo okulaba ng'omwana oyo afunye obuzibu omwana yatandika okumira eddagala lye kati mumugjeewo alivuddeko musanyuka nnyo okulaba ng'afunye obuzibu kyekibasanyusa otandika osaba sente ku bulamu bw'omuntu oli kusaba sente ku bulamu bw'omuntu bagambye enviiri zolina zakumukakaaga nze mbadde nziwadde oyo agambye zakumukakaaga azigenda azisibe ate yofuna ensonga Sonia malaya gyakutwetunde ffenna wabula Sonia kankubuulire bino sizze kuyomba naawe sizze kuvuma naye njagala nkubuulire bino w'olimangu oyogera mu bantu abangi njagala osasole ebigambo ki by'olina okwogera mu bantu kubanga nze nazze ati taata wange taliiko taata wange taliiko ne mama wange taliiko ganjigiriza kwogera tebagamba nti siyawulamu kino tokyogera bulabamu nti oyo omuwala mwagala n'ombuuza bubuuza naye n'otavuma bigambo by'ovumya abantu ababaddeko b'osanzeeko n'abantulinako kakulika ntandike ng'owulira piisi simanyi omusuga Sonia nsirika mpulidde ennyabo jangu nteekemu ekikwanso nsirike ani omulala
Sonia olega ekibuto mu legging yo bumuli. Diamazi nyokombe mutako wewere n'olubuto lwogerako sirumanyi. Sonia, respect yourself. Aliwo agambye. Funa class. Omukazi tabeera na bigambo ng'ebyo. Funa class. Beerako omukazi wa class. Buli Osimanyi lwadde ofunye Prince Junior. Nnyoko y'embisi y'omu nsiko. Have your own class. Belong to your own class. Simanyi peinikira kikulu mujjira nnyo mu fake account yagwe simanya g'abantu gwe kinnamukadde sirikako genda onkombe mutako weweere. Ebyo ebigambo byo bigenda kwa Mire olega amayuga. future yo bigenda kubuza. Onagambe Sonia RIP. N'ennyoko ne kitaawe bagambe RIP. Oshegedde kubanga Sonia yayitako era nayitako. Okuba ayogera ebigambo ng'ebyo by'oyogera si bisuubira Bw'abantu nga mumwetaaga genda mu rehab genda otwaleyo nnyoko gwe David. Sonia olinga amabina aga kitaawo n'ennyoko. nze sisuubira mukazi kuba avaamu ebigambo ng'ebyo tobola abaana bwe kugamba Mukazi wattu kola ekintu kimu. Mukazi wattu kola ekintu kimu. Mukunja namugambye nze ndi ne Sheeba saamugambye nti Mukunja either saavumyeko Mukunja wapuliddeko ng'anvumako Mukunja. Naye wabadde osaba ssente zaaki? Ssente zaaki? Baawo wabanga tyakulekeddewo n'akameeza netukusondera zani Mukunja okuwa ssente ng'omulimba ng'olina Sheeba. Siri mufumbo. Sonia, wama jebaleko. Kale ddiya naawe gyebaleko. Doreen nawe jebaleko. Wale wama mukwano kyebaleko naawe. Kati mukakanye. Nze wama peshe. Kiki? Oli mukazi si kyekyo? Yes. Abakazi beeyisa batya? Of course bayisya bulungi naye olaba Doreen. Nze nange nasoose okunyiiga. Nga bavuddeyo nga bali mu kutawanya Mukunja ali wana bamulumye omutwe Era nange mbadde nze mutawanya. Ky'olina omumanya nti nange mbadde mu basumbuyi. Lwaki omutawanya bantu ate okulemerako bw'otimanimbayizi. alowooza ebyokusoma ebitabo Doreen. Mubaavumye kale mugundi mwabaddemu ababadde boogera ebigambo era gw'owulidde nga nziramu nze sikuvuma Doreen naye njagala bino ebintu tubirabe bukulu okitegeera. Mukunja abadde anoonya bwasobola okufuna omwana okitegeera. Kale kibadde nga tekyetaagisa kujja wano ate n'okola ebyo ebyokoze mukwano. Ate bwe bamujjako bwakomawo. Anakuzzako buzibu bwo. Nze Mukunja yabadde igwanyiva yitinze olowooza lwaki Mukunja asigadde Naati bw'okomawo ate bw'omulimba aba amanyi olina ebyamakulu by'ogenda omumugamba. Bw'angamba ngu siwoba mpita kika tuyagala mpoga okuta kikajjo. Kati yo kukwita. Kati njagala kubuuza Sharifu gye yagambye Mukunja olowooza Mukunja tategeera. Olowooza Sharifu gye yagambye Mukunja yamanye nti mazima. Olowooza tategeera. Byayogera bituufu. Olaba yenna ataddeko amaanyi n'awuliriza obutuufu ng'olabira ddala bamumazeeko emirembe. Peshe. So osapootinga nti Sonia gy'abadde avuma abantu by'abadde alina okukola. Kubanga nze Sonia Mbadde nnoonya gwe. Anti olaba Doreen. Olaba Doreen. Kati sometimes bw'oba oyagala kukale ng'onoonya omuntu. Nze sibisobola. Ebyo nze sibisobola sijja kulimba sijja kugamba nti ne Sonia yamuwagira nawe nkuwagira nedda nze ndi byange. Nze saagala abantu abavuma abantu ate saagala abantu abatawanya banne. Okitegeera. Kubanga obutuufu nange mpulidde ng'anyiiga. Omusajja ali wano anoonya munne gw'oli awo ojja kumutawaanya omuwuliza emirembe. wali obaddeko mu basumbuyi. Nga lwaki nsumbuwa? Lwaki mbulire nsumbuwa? TikTok eno ogiraba. Omanyi lwaki Mukunja asigadde ampita? Agibeereddeko ebbanga atakimanyi. TikTok kyo
osinkana agenda okuwa ekituufu osinkana agenda okulimba osinkana agenda okuvuma nga bino bye tulimu ndabona naye ng'agamba peshe vaako nga lwaki nvaako olaba Mukunja nzigyeko anti kyemugamba kitegeeza Mukunja mwenna tafaayo obaani oba ugize n'omusumbu ogenze bibyo genda wama Mukunja omukadde musooke saabuuziza naye Mukunja mmwe wama Mukunja mbuuza obadde musanyufu nga Doreen akutawaanya sibadde musanyufu nedda we alafa kitango jansi tosobola kubeera musanyufu tasobola kubeera musanyufu kubanga nze mpulidde obusungu Doreen lwakuba nze simanyi okuvuma naye nange mbadde mpulira ebyokuvuma nga bizze ani yuza ze kunfuma naawe Doreen olaba ogenda n'esumbu omusajja wattu nga mpulira obusungu bwensindika request tali kumuteekeko nga njagala kusangeko era ne mugamba muteekeko kati firuto gitadde mwana omuwala gyali simanyi kuteeka firuta baddawo mu firimu wangi kiki vidiyo muzinyonyako oyo wangi kubanga sikutegeera kati oba otuddewa wangi kuntegeera gyendi nyawo anti sitegeera bw'otudde wazze oli mu kitangaala ate kati firuta omugyemu mulekeyuza tulabe ekyatugamba nze siri mu firuta nyawo sisa ate simanyi kuteeka bayira wengenda kuwulira amazima simanyi nakuteeka firuta mu vidiyo wangi ng'ojja ku tiktok ze sibimanyi yusa Mukunja ali mu kukuyitaba waliwo abanyankole mwenda kugamba kimbatumidireko tetuli mu kumanyaganya mukwano tetuli mbalala tetumanyagana Mukunja wangi nyabo mukendezeeko kumaloboozi kutuulizigana Mukunja wangi onyi mwanyinazi Mukunja wangi mwanyinazi ongerako Mukunja sikukulu naye nze ate nkufuna kale wulira bw'alamuza akasolo ku lusimu kuno kwennyini naye mukazi aliko taata kale mwanyinazi najjebaleko Doreen oyo lwaki tososola nzijje kandi nani wangi lwaki tokendezeza ku ddoboozi eryo ng'olina ddene nze sigenda kuvuma naye empisa nazze nga njagala kubayibu nazze ne banvuma Sonia navuma amatako simanyi sinakuvumako mukazi wattu tonneesibaako byolaba ebiseera ebisini Sonia teyakuvumye naawe teri nekyakuvumyeko Sonia kuvuma naye ate nze nyombedde emabega mukampulira njagala nakaaba omusajja ali ku live anoonya omuntu we tamulaba ozo oli mu byaki ddala mu butuufu oli mukazi mubi nnyo nyonyonyonyonyo era Sonia
ndowooza akulabira abadde ayagala n'akutaagule naye nga si mukyala ebiseera ebisobola z'omuntu bw'aba anzijidde bulungi nange muhandolinga bulungi bw'aba azze bubi nange muhandolinga bubi so niya kyakoze si kirungi live n'avuma bw'atyo naye ate omufoosiinza okuvuma kubanga okoze bubi nnyo nze mbadde eno mu kamuli nga mpulira njagala kubuka kaalo mu butuufu okoze bubi nnyo dorini nnyo ate ekiralera kyokozeemu obubi kati kuno kwe tuli ku tiktok kugata amawanga gonna etoza gamba mbu abanyankole simanya abaki mbalamusiza kati fe abatali banyankole tufe nange ndi munyankole tuveeko maama naye ebyo kale tuli wano ku birala tetuli ku byanganda naki tunoonya Sheeba tetumanyi nejjali kati bananga amanyi Sheeba gendera mugundi akuvumye okitegeera kubanga alabye ddala so omukwano ekyokoze kikyamu nnyo era bw'obanga ogenda waliwo bano abantu abanoonya abo bebaagala ennyo vayibu n'abasajja abo bazaagala kubanga ye osobola n'omulimu agala naye kakugende kino kyabaddeko ataasa bulamu bwampulira ng'ayogera ebintu byabadde ayogera gyebali alina maama we alina taata we naye tewali asala kubayo nakola mukunja kyakola nze mukunja simanyi nakumanya era netaaga akanamba akamubairokatunakuteerako nokunakukola wano mu uganda ne pulezidenti tasobola okukikola tewali muntu asobola kutadde akabulamuwe ku lwa muntu mulala ne bwaba maama na taata bantu batono nnyo omuntu asobola okutadde akobulamu omu oyo aba maama n'omwana asobokwayiriza naye omuntu bano bisanze mukone bwaba kontenti bannaabe mukunja obulamu bwe yabusaddako ku lwa Sheeba atasobola kuvaayo kogwe olwokuba nti ononyagaidi n'olyoka oyingira obulamu bwomu tamukwana olala onoonya kubayibuzo olaba laibuzayuse bwazaako okusaberako ng'alimu ebyo bintu byakusagirya aza mu followinga naye this time abadde kusuukusa ddala bukamutwala ku Loogi mukunja simuntu agenda okujja ku live nti ategeeranga gwe okitegeera waliwo abantu abategeera nga olugategeera oluga tebategeera kati naaka akalenzi kennyini nako kirabika balina n'oluganda kutooya nze bwemba mpimaapima balina oluganda kutooya akanonyako ngakambaako zibinyeza ku bulamu bwa munno kamubaaka ginoonye nga oyina ekintu kyokola ekyenjawulo emalakola kankale muloozi amukuzakunemuddaamuaawo okulakamuza n'abantu abatategeera mukunjaye musiibye mutya badde nsabayo mumpeeyo ku kyansi njagala ku dolini oyo oyagala dolini mumumpeemu mbadde njagala mukwatemu aleega emmana eyamusala tojja gireka live ya munno gwe emmana yasala okitegedde gwe matako ganyuku enkodo madeeni yetudde kutta ebisubi gwe matako kirya we kisesema okusala emmana gizze erukunjiri emana gwe tewezaako twasamirira toddangamu twasamirira weeremana yakusaze olwaleero genda okitundira eri ewamu gitwala eri erukunjiri gwe emmana yasala abula baakunaza kalitonsi ate olwaleero akusaze kuuma nnyoka ebinyo bikulinga ebisiigire bya Museveni batakumbwa abanyankole tukole tutya naye bannaye abanyankole emmana z'abasaze luno mwekubanga takwati temulina gyakkajja temulina gyakkajja kuba Uganda n'obutaapu butono agenze n'ateekamu bitribalism waneeno ng'alinga agamba batuli mu byabufuzi muwamme abanyankole
kubanga kabola naddala efedi gyokulembeza twagikowa olukowa kati ate bwetulanga nze ekisala kisale owanyiganyiige ndi munyankole era ntumidde ku banyankole mbeera mu baganda kyekyo teri kunganya okwogera Sheeba golwanira munyankole naye agenza omutereka mu nju twasabira ssente munnaayo omunyankole muganda wamuterekeka twasaba ssente ne poliisi oyo mwana alina Sheeba ekabondo kamwaka Sheeba gwe Sheeba yeyakutumye mukweka Sheeba musabe mukunja ssente kenkubuuza kati kankusimanyi kyokka ne gavumenti esirise omuntu amira eddagala omuganda ateefaina okubaagenda ssente nze ndi wa Bobi Wine mu Safi. Osagala kukola ku poliisi okuliko ky'omwana. Safi. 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 Network. Safi. bannange mutimba gato Kale safi. nange gyebale obadde olaba muheereza mbadde nsaba bwe tuba nga tuli ku gundi oba ku tiktok oba ku live y'omuntu Egambi oyitanze mukwano. Gampita Sonia, not Sophia. Gampita Sonia. Obusungu bwakutakuteeka kati Sonia. Mbadde simanyi nti oyitanze mukwano. No, kati leka mukyalo oyo amale kumalizawo ayogera. Oba muheereza kitesi kyembadde ngenda okuba bwe tuba tuli ku live era nange ndi munyankole ate ne Sheeba bakubuuza nti Sheeba munyankole Sheeba si munyankole naye maama we munyankole naye nga kyembadde ngezako okwogera si kugamba nti we tuba ku live tuleetemu byeŋŋanda si birungi mukwano okwawula enganda si kirungi olaba ekyatuuka kuulabulake ng'amazesaawa zino oli wano kikugaana okugamba nti abasoga mwena mbatumiddeko abali ku live osobola okugamba nti abali ku live mwena mbatumiddeko it isn't nti ntumiddeko banyankole bakubanga ndi munyankole omwana wansanga nze mbadde nsaba nti toddamu kwawulangaauli kyekimu olaba lavumase yalwalira eno ku kyeyo naye engeri gye yanyoomanga abaganda ekyamutuukako wakiraba nze saagala kugamba nti ono muganda oba musoga ffena kyekimu tuli kumu era ffena tuli bannayuganda toddamu kumoolanga nganda n'ogamba nti abanyakolera enyagala meseji yange egenda gy'oli owulira oyinza okukaabirira omunyakola nti naakuyambe naye n'atakuyamba ate omuganda n'akuyamba kituufu bannange kyoyogedde meseji yange n'abayamba wano ku apa batuyamba baganda abanyankole batono